Mukiwandiiko NTV ky'osobodde okwerabirako, bano beemulugunya ku ky'abaami okwenyigira mu kulonda abakiise abakyala mu palamenti ne ku nkiiko za disitulikiti ssaako n'amagombolola. Dick Whittington kimeze nga y'omu ku beemulugunya ku nsonga eno, agamba nti basabye kkooti egoba abakyala bonna abaalondebwa mu palamenti ne ku disitulikiti ssaako ne ku magombolola kubanga kyakolebwa mu bukyamu. Groups endala za affirmative action zaaweebwa omukisa okweronda. Abasirikale beeronda, abakozi beeronda, abaliko obulemu beeronda. Lwaki abakazi tebaweebwa omukisa nabo ne beeronda? Bano batubulidde nti bamaze dda okuwasa abawolereza wa gavumenti n'akakiiko akakulira ebyokulonda ebiwandiiko ebibayita mu kkooti. Tugenda gisaba okuyimiriza okulondebwa kw'abakyala kwonna mu ggwanga mu by-elections zonna. Kkooti tugenda gisaba ababaka abakyala bonna bonna abali mu palamenti baveeyo bawe bapevingewe olw'okulondesa okulala okuli mateeka. Wabula omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Jotham Tarema ategeezezza nga batannafuna ku kiwandiiko kino. Mission bw'efuna ekiwandiiko ekyo ejja kiyitamu erabire kiki ekyetaagisa. Bwe kinaaba kyetaagisa tugenda kiddamu. Paka palamenti 26 bakiikirira abantu abakyala bali 10-12 nga bano be bakiikirira bannaabwe mu disitulikiti ez'enjawulo. Suhel Mugabi, NTV, Akawungeezi.